Ekitongole kya kalisoliso wa gavumenti kyegeza nga bwe kirina okusoomoozebwa kw'ekifumba kakalabiza emirimu olw'ensimbi z'obupangisa okusinza ku muwandiisi w'enkalakkalira Rose Kafeero basula obuwumbi bubiri obw'obupangisa buli mwaka ate nga buli mwaka babongeramu ebitundu 10 ku buli 10 nga n'ekifo kikaluubirira abaliko obulemu. This is, we incur an average rental cost of about 2 billion per year. We realized that this rented accommodation was not suitable for our purpose. Kafeero agamba olw'ensonga zino baasalawo okutandika okuzimba ekifo ekyabwe eky'enkalakkalira okugonjoola okusoomoozebwa okwo nga kiri ku Yusuf Road mu Kampala. Dr. Patricia Kyanyokiria ategeeza nga bwe beetaaga obuwumbi 49 okusobola okumaliriza ekizimbe kino ng'emu ku ngeri y'okwendeza ku nsimbi ze boonoonera mupangisa. What is outstanding at the moment, because we are now at the most critical point where we need money for the finishings, you realize that in every construction, when it reaches the finishings, it's becomes very, very expensive. So the building basically needs 49 billion to have it brought to completion. Yes. Okusinza ku Dr. Kiria, ekizimbe kiruddewo olw'obutaba na nsimbi nga baali bakisuubira okugwa mwaka guno wabula kijulidde mwaka gujja mu gwokutaano. Ekizimbe kiruddewo kuba tubadde tufunye obuzibu ne COVID ate n'ekirala ne tufuna ekizibu kya ssente kuba tubayete twetufuna ssente ezeetaagizibwa okuzimba. So ezo zi okwogera bino akakiiko ka Paalamenti ak'ebyamateeka kabadde kalambula ekizimbe kino nga bakulembeddwa mu Fox Odoyo mbaka wa West Budama North East ng'atendeza omulimu ogugenda maaso. Economic Development, the Inspectorate of Government, the contractors and all stakeholders involved for the impressive progress that has been made so far. It is clear that this project is not just about constructing a building, but about constructing a beacon of hope for the fight against corruption and the promotion of good governance. Baba we weddimu ly'okuzimba ekizimbe kino boogedde bwe batuuse mu kiseera kino. Key facilities in the building need to put it to the modern standard. So the project is about 86 billion. Currently we certified up to 41 billion, but of that 2.4 billion is unpaid and spending permit has been pending since May this year. Shamshad Nalujia, Kusakide Gweno, Club Kede TV.